Nkwaniza ku channel yange yenze Leila Kachakizo. Lero tugenda kuyiga engeri omukyala gyambalamu gomasi. Gomasi tetugisoza na mukono guno. Tosobola kusoka bwoti. Tusoka neno saidi erika amapesa gano. Westi. No lezi koleta guno. Then after echolugwa kwata amapesa gaffe ogasibe. Okay. Ubango bademu ne ka petticoat osobola okukassa bwoti. Make sure tekazimba wano. Kakati gomesi ebeera nakana akantu. Kabeera side ene wabeera amapesa. Ngenda kakwata nkayingize mu kalega kange oba bra yange. Make sure the straps are not seen. Okonna kuba kunama. Okay. Kakati sigaza side eno empanvu. Eno side jetu foldinga oba jetu zinga amavunya. Baga zinga batya. Wali abangu ne bakola bwe bati. Waliyo abakola bwe bati. One. It depends. Oyizo kola manene oba amatini. Kati nze nkoze medium size. Eyo dino lyakubiri. Then dino lyakusatu. Kakati ekisinga okutuyamba gayinza okuvaamu atabiri. Ekisinga otuyamba mu gomesi ku mubiri gwaffe ke kalevu. Akalevu n'emikono. Akalevu kagenda tuyamba katya mu paati eno okuholdinga amavunya gaffe. Bwenti kalevu ke kalukutte. Katuyamba lwaki? Kubanga emikono gino gigendera kukola. Kati ndeeta sash. Edda bamama baffe baterekangamu ebintu wano wabeeranga wate naye kati bakigattira ddala ndowooza bye biriko. Kakati sash eno tugiyisa mu mutwe bwe tuti. Bajjajja oba lwaki bakola bwe batyo naye nga tukiyisa ku mutwe kituulawo bulungi wano okusinga okola bwoti. Olaba bwe bifitana olaba kyokka nga ate eyayisizza obuyisi wano mu mutwe nakusenze dda. Olabye? Okay. Kakati wano wano wasinga okuzibwalira abakyala. Fati nsibako, Mina nsibako, Leila nsibako, Senga nsibako. Kakati tukyaholdinze wano amavunya gaffe wangu nnyo. Side eno ey'omukono ogulya ogwa ddyo oba ogwa right ebeera mpanvuko. Eno neba slightly nyimpiko. Okiraba? Tekyenkana. Bwetyo bwekikoze kubanga guno mukono ogulya gwe gugenda okutambula okusiba sashi yaffe oba ekyesibwa. Soka na X. Kyangu nnyo. X. Leeta omukono guno ogutalya. Yambusa. Ingiza kuyambeko. Akalevu kakyawaniridde. Kati awo tugenda kunyweza because now it's loose. Ngenda kunyweza paka wenjagala. Kati nze nganze ntera okwagala ekiri tight. Njagala okuba nga siddamu kwenyweza all the time. Abatanywezaawo be baddamu ne beenyweza buli tekikomulaba asiba. Naye nze ngenda kunywezaawo bwenti. Kijja kumala kitetufayo. Bwenti. Kati kino nkikola bwenti ne kibanga ekiri ekimu. Ono yabadde wa right, ono yewa left omumpiiko. Okay, right, kino ekyomukono ogulya kikyatambula. Kikino ngenda okukiyisa wano bwenti. Banga akimenyamu. Okirabye? Nsibako. Kati wano wenanywezeza ate ngenda kumala nziseewo. Those are my kids. Don't mind them. Don't mind my kids. Okay. Kati bw'olaba wansi wano olaba nti akantu kali kayiseemu kennasoose okufundikira eri yingiza wano omukono kyangu nnyo okasike si lutalo kasikeewo. Yes. Okirabye? Kakati tugenda ku ngatto. Tugenda kwambala engatto. Naye first tugenda kusooka tuyize amavunya gaffe. Okay. Okwongerako emabega. Kakati
Gomez enokoma wansi ku kigere okiraba etuukira ddala kati I'm going to put on my shoes. I'll put on the gold ones. Bw'oba oyambadde Gomez wandiyambadde engatto eri more comfortable. Lwaki? Kubanga Gomez ebintu bino bingi bye tubeeramu abakyala. Kakati bw'obeera mu ngatto nga nayo yakutawaanya ojja kutawaanya emirundi ebiri olina okuyoola olugoye naddala abatandika ozambala nga gwe mulundi gwe ogusooka. Okitegeera? So for me this is a will you shush girls? Shush! Never mind my kids. So engatto eyo erina kulabikako wano wasooka. Understand? Gomez yaffe obutakunama. Okitegedde? Engatto nerabika. Gye bali ayambala Gomez engatto nerabika paka awo. Mukwano eyo Gomez ebe kunamiza. Oba okunamye omukyala Omuganda talaga yadde entumbwe. You get what I mean? Put on the Gomez that is really long, like so. Kati Gomez yaffe ewedde. Nga nze ngyesibye. Get? Omukyala Omuganda namaliriza Gomez. Please do subscribe to my channel, Leila Kachapizo. I love you.